agamba akasukali abana lyota bakuti ate mitwala bingi tatuuka kano ketusobodde kasobola okuyambako mutabani waffe muganda waffe omwana emunyenye yeggwanga eyasamba omupiira ensi yonna neyanaabirira okwebaza omulungu wakola era tukwagaliza obulamu obulungi tusabira n'abakadde kamara mwebale nnyo mwebale mukyala basemaamu waffe nganze ebimeeya petroni n'abakulembeze bano nenteekateeka ez'ekitongole zawamu nazo bwe zijja naye kino kyaffe ku lwaffe twekozeemu omulimu nyinjiza nnyo kubanga nzezaako abantu bangi okukyalira kale obatuukirira naye nga bakola ki balemesa kizibu obbalaba kuba nagenzeeko n'egy'oku federation nesiina gwe nalabye era navuddeyo ki kuba federation yandibadde nfaako kubanga neewunyiza nammeyo okolaki kubanga asobodde okujjaokuaa yes kikakata ku bantu buli omu kinoma okweteekerateekera naye wateekeddwa okubeerawo n'enteekateeka eyawamu so saagala tunenye bunenya bazanyi nti tebeeteekeddeteekeddeo oba ba artist naye eggwanga buvunaanyizibwa bwalyo okukola gye bayita social security system security system mu ggwanga lino nafu nyobuvunaanyizibwa bwaffe ng'eggwanga okulaba nti National Council for Sports Act National Council for Sports Act ya 1964 ezibwa obujja ekintu kya welfare ey'abazanyi kiteekebweko nnyo essira nga bali ku kisaawe n'oluvannyuma nga bavuddewo nga bwe guli ku NSSF nga bwe guli ne ku